era basebo ne banyabo olwaleero nga tukunganya wano nga tusaba njagala okubategeeza tetuli mu kusaba busabi ne wabula twagala okulabanga bye tusaba Katonda naffe tubiteekako ebikolwa tusobole okulabanga tujjako mwami Museveni okulabanga baganda bafa abafa bafuna obwenkanya era nga njagala okubategeeza ffe tetuzze wano kusaba bwenkanya nti batuwe ssente oba batuyiririre ffe twasukkawaawo tetuli mulamwa gwa ssente tetuli kusaba mwami Museveni nti tuyiririre nedda tuli kugamba nti mwami Museveni kye kiseera owe obwenkanya abantu abafa bose nga ova mu ntebe eyo gy'olimu kwe bwenkanya bwe tulwanirira si bwenkanya kuba tukimanyi nti osobola okukwata abantu ab'enjawulo n'obagamba nti kati ono ye yakoze ki ye yatta n'afuna abantu bavudde eri n'abalonda eyo naga bano be batta twagala ove mu ntebe eyo bw'ogigaaniramu tusobole okukufoosinga okugivaamu kuba gwe mulimu gwe tuliko kati na paka onovaako era basebo ne bannyabo ku lunaku olwaleero njagala okubategeeza nti twalwise Black Friday mu Black November ono bwe batira abantu baffe kubanga olunaku luno lutujjukiza nti ebintu bye tulimu bino bya ddala nnyo nnyo kuba birimu n'okukola ki n'okufa era olunaku luno tulujjukira okulaba nga bonna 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 abalowooza nti bali naffe nga bagenda kubanga balowooza nti bajja wano okubeera naffe olw'obufoofofo olw'obupositions obutonotono olw'engeri ez'enjawulo ebyo mukimanye nti muli mu kifo kikyamu era kye kiseera muveewo abaddala abali ku byalaali babeerewo tukole omulamwa omutuufu era basebo ne bannyabo olunaku luno njagala okubategeeza nti lugenza okutuuka nga mwami Museveni ebyenfuna bye n'ebyenfuna byeggwanga lyalemeddeko okufuga wabweru wa mu mateeka mbategeeza nti biri bubi biri bubi ddala era ali mu mbeera embi ennyo ennyo nnyini ddala era basebo ne bannyabo embeera eyo gy'alimu nga n'okusasula obusasuzi abakozi baakozesa otukolako ebintu ebikyamu nakyo takyakisobola essaawa ya leero kati ali mu kwewola mu bamamanerendas n'anaatirako kati kutuuka mu kikubo okubeewolako nti mumpe ku ssente musobole okunyigiriza bannayuganda kubanga omulimu pulezidenti waffe gwakoze gubadde mukulu nnyo okulabanga buli Museveni wabadde wafuna akasente kanati kati kakoze ki kagenzeewo kati tugenda kumulumba nalo ng'aliyala ekyo kye twagala okubanga tukola olwaleero era kyokola bwe twalangiridde titugenda kuteekawo okusaba olwaleero mwami Museveni n'ajjayo abawanvu n'abampi abatadde mu Kampala wonna wonna alowooza nti ffe tubali tugenda genda eri simanya kulaba nga tukola ebikolwa ebiri violent nanga takimanyi nti ffe tuli bantu ab'emirembe we are non-violent era mwami Museveni bwajjayo abajasi n'abaleeta n'abateekawali n'abateekawali ffe ekyo tekigenda kutulemesa kukola bituufu aye tekigenda kutulemesa ku rising against him okumuggyako ne bw'anaabikola ne bw'anaakoleza tugenda kuba nga tukituukiriza era basaba ne bannyabo kino kye kiseera kye tula mwami Museveni ng'ali wansi ku ttaka nga takyalina kyatugamba olw'ensonga nti seekonomi yokka yemuguddeko wabula n'essaawa ya leero nabo bennyini nnyini bali mu kutya kuba edda ife bagambanga nti ffe abali mu kumwagala okumuggyako nti ffe tulwanagana ne walabye ekyabadde Kenya nga Dokita Kizabesi gy'ali wano nga Mugisha Muntu ali wano nga ne pulezidenti waffe naye ng'akola ki ng'ali wano ffe twegasse dda bannayuganda bo be baatusookayo ne beegatta kati olwaleero bo mwami Museveni bo munda bali mu kwekuba ate balina mu kutya bo bennyini bagamba ate baagala kwetta kakiba kitegeeza nti kino kye kiseera naffe okulabanga naffe tukozesa omukisa guno nga mwami Museveni ali ku poyinti ye ekyasinza okubeera ey'obunafu naffe tukubewo nyaawo tubalumbaawo
mumirembe atenga tusobola okubajjako ate tusobola okumufosinga okubanga alekulira kubanga ali mu ntebe yo mu bukyama era basabo ne bannyabo njagala okubategeeza nti olaba kati bo bennyini batidde bo bennyini nnyini batandise okubanga beetiisa buli omu ng'agamba kino mumususu mumumanyi agasima baagala kumutta kati olwo mwe abapoliisi abaamagye mwe basekyuto politics abali eyo Museveni baakozesa okulabanga abagamba nti baabawa orders n'abakomandinga mugende mubange mutta abannayuganda n'abakomandinga nga muwamba abantu n'abakomandinga mugende nga mukwata abantu mu bukyamu wabweru w'amateeka mwe mulowooza muli safe ngowulira ono ali mu ofiisi enene bwati akaabaagala kumutta kati atego gwe bakozesa how sure are you nti ogenda kubeerawo era tebagenda kukozesa naawe osigalawo tojja kubeeramu awo tojja kulowooza nti ogenda kututta otambule butambuzi ogende naawe kigenda kukubeerako ate naawe ogenda kukiwulira kwena kye tuyitamu nammwe mukiwulira era basaba ne bannyabo mu mbeera eyo nze mmanyi nti obubaka buno ku lunaku lwaleero obukulu bwakuwoninga abo abaamagye abatta abantu baffe bwakuwoninga abo abapoliisi abakola ebikyamu bwakuwoninga oyo mwami Museveni akomandinga ebikyamu tengaffe bannayuganda tusobola okukozesa amateeka okukola buli kitusobola mu maanyi gaffe okukuggyako nga tetuyise na mukalulu kuba tukimanya akalulu okabba era mu mbeera eyo mbasaba ne bannyabo mbasaba olunaku lwaleero tuleme kubanga tugaa twasabidde emyoyo gy'abagenzi kyokka kyokka naye tukimanye nti tuvudde wano nga tulina bye tusobola okukola okuteeka mu nkola kyonna kyonna ky'osobola ekiri eyo kikole olabe nga obaako ky'okola okugyako mwami Museveni era tusaba nti naawe yonna yonna ne bwoba ngaolowooza akantu kookola katono nnyo nkusaba kakole nnyo kuba kajja kuvaamu ekintu ekinene kyetwansuubidde nti twandiba tusobola kukikola genda maaso ng'okikola tukozese nnyo embeera yonna gye tusobola naddala mwe abawandiika mwongere okuwandiika kuba tukizudde nti mwami Museveni n'ebiwandiika ebyo abikola ki abitya nnyo era abali ku social media mwongere omugamo mugutokomose mubagambe mubagambeko kuba twogera mazima tetulimba ate tetuvuma wabula twogera biki bituufu mbakakasa nga mbabuulira nti bwe tukola ebyo tusobola okulaba nga tujjako omusajja ono nga teyesikidde wadde akaki akanyeebwa era mbabuulira nti mwami Museveni buno bwonna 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 bujulizi nzera mpulira nnyo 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 embeera embi buli wembeera wonna ndabanga mwami Museveni agezaako tekako smile nze banjagala mwami Museveni atekako kiri kifeesi kiri era ekisingira ddala obubi namwe abagezaako okwagala okwagala nti ono ye Museveni muteekereko ddaguli ku feesi ogusingira ddala olabika obuki obubi kuba oyo ye Museveni omutuufu era basabo ne bannyabo mbakakasa nti olunaku oluddako nga tukuza olunaku nga luno ffe abamuli mu bifo eby'enjawulo tukozesa ebifo ebyo okulanga mwami Museveni tumufosinga either okurisayininga oba omusensyalinga era nga ffe abali mu palamenti nze nga Zaake ye bannange singa nsobola okuoganizinga baka bannange awo kyensookerako okulanga tusensyalinga mwami Museveni wadde tuli bannamba ntoni tusobola okuteekawo embeera yatogikwatako eyaliwo wali eri netuteekawo embeera eno wansi ne tukyajinga ne tulumba mu palamenti nga namwe mulumba eno ne balumba mu kanso ne balumba ku disitulikiti ne tukola tutya ne tukola kyonna kyonna kyetusobola okulabanga tujjako mwami Museveni na mirembe mwami Museveni tetulina muwa wadde eddembe tetulina mukkiriza wadde okuseka abantu bonna bonna ab'NRM tetulina kubakkiriza wadde okubanga bamwenyamwenyamu akatono tulina kubanga bukisa tudisitabinga pisi yaabwe tulina obadisoganizinga tulina okulabanga ebyo ebintu by'ekidiplomati tebijja kukola wano kuba tuli mu mbeera erya budomo we are not going to behave in a normal way tugenda kweyisa mu mbeera mwami Museveni yennyini gyatuyisaamu okulaba nga tumugjako era basaba ne bannyabo abali eyo togenda kulaba nti sitwogogenda giraba ku tivi togenda giwira ku lediyo togenda giwira ku social media gwe bw'olaba ng'obudde bukyusemu bwe buti tandikirawo oli omanye katoddayo kitandikirawo paka kujjako Museveni
kubanga atuse ekimala atukoze buli kimu. Ekyo voilà ba na mwanga mukunganya bwe muti nze nabano tumala bo mazine tumachinga ne tumutya ko kubaba laje batusanga wakili tugaeti kuruna kuruno era yazemu na hata abalala bwe bati